Balamusiza baganda bange abali ku the updates online page mwe bali kubako Mr Update nyingiddewo sharing itabano mbeko ensonga zembategeeza ntono nnyo naye nga mu kiseera kino mujjukiro lw'abaana baffe bali 35 be batutte ekitalya ku lunaku lwaliyo okulaga obutali mativu bwaffe okukaluka president waffe akabbibwa bakutte abaana baffe bali 40 mu kiseera kino Mr Update nva kitalya kubatwalira ku byakozesa kubanga batutte bambi abaana bangi nnyo nva kitalya kubatwalira ku byakozesa waliwo n'abawala be bakutte okuli Shamimu mumumanyi bulungi nnyo wa Freedom Border ate bo babatutte kigo era n'ekigo nayo nvuddeyo so yembeera egenda maaso wano ku the updates online page nva kitalya ate nva n'ekigo nenga nti kambabuuzeeko naye nga sofa ntutteyo ebintu njagadde njogereko nabo nennemererwa njogereko nabo nennemererwa ne baŋŋaasa eggirinya kasita ebintu obireese biwandiike wano sayininga tubibatwalire te tujja kuba tubibatuusaako era kyenkoze nemba nga mbitutteyo bambi baana baffe kati ekigo tuwezaayo abaana ndowooza nga 2 then ab'ogatta ba edimutwe ttiimu neno ttiimu gye bakutte ku lunaku lwaliyo okwekalakaasa okw'emirembe tuba tuwezaayo abantu ndowooza nga 10 ndowooza mu 2 oba 10 mu 10 so nsobodde okutwala ebuutu ebadde ejjudde Mr Update buutu ebadde ejjudde era nsobodde okubeera nga nkola ki mbitwalayo okwongera okulaba bambi nga baganda baffe abo bafuna ebyokozesa ate nga bwe tulwana babe nga bayimbulwa unconditionally kubanga babakwatira bwereere ewatali yadde omusango gwonna n'olwekyo gyenva mu kiseera kino okulaba nga baganda baffe abo nva kubatwalira ebyokozesa kati ng'abaana baffe no sayidi y'obuwala bambi babako n'ebyetaago ate nga bwe tulwana babe nga basobola okubeera nga bafuluma era mmanyi Omukama Katonda ajja tusobozesa abaana baffe abo baveeyo nga tewali kakwakulizo konna kabateereddwako baveeyo unconditionally nabagamba mu NUP government nze minister wa disaster preparedness kyova olaba embeera yonna egwawo Mr Update munnengera nga wendi mu biru James mu kiseera kino simanyi yewe bamututte kubanga ngezezaako okunoonya mu biru James nkyabuliddwa naye nga amawulire genfuna mu biru James alabika yatwaliddwa mu safe house naye abaana baffe bano ab'obuwala abakwatibwa ku State Square ku lunaku lwe twali tulaga obutali mativu bwaffe oba president waffe lwe yaliko mu kibuga abaana abakwatibwa ku lunaku olwo ab'obuwala baakubwa Shamimu yakubwa nnyo era tali mu mbeera nnungi omusirikale omwanzibiddeko wa prison nanga nti Mr Update omwana omubambi yakubwa Shamimu kyenkoze ne mugamba essente ziizo genda omugulire mulabe nga mumutwala mu ddwaliro oba mumugulire eddagala kuba kati simanyi nze eddagala lyetaagisa nga nyina bawa sente enkalu babe nga basobola okubeera nga bamugulira eddagala abe nga asobola okubeera nga ajjanjabibwa ate okimanyi basirikale abo tulinamu abalungi tulinamu n'ababi naye omukyala ngambye bambi Mr Update katugende tulabe nga tumufunira eddagala abe nga asobola okubeera nga ajjanjabibwa kuba abamukuba era atambula awenyera omwana oyo Shamimu we wa Freedom Border nolwekyo tukyalwana bwezizingirire paka ku muntu asembayo paka abaana baffe nga bayimbuddwa unconditionally aye tetukoma okwo nga bwe tulwana n'okulaba nga victory ya president waffe esobola okubeera nga tuginunula eve mu buwambe because president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yawangula akalulu naye akalulu ke ne bakanyaga n'olwekyo bwetyo bwe kiri nva kitalya n'ekigo era ensonga bwetyo bwenzitambuza bwentyo Map Media aliwa Map Media ali kitalya Edimutwe ali kitalya Dani Magiki ali kitalya Sky Soldier ali kitalya bambi bangeyo ne ka Sky Soldier bangambye kalwadde era nako twongere bambi okubeera nga tukasabira bambi kalwalirayo mukomera ka Sky Soldier kaffe mujukira kanako kali under age bakakwatanga kato bambi ne bakateeka kitalya naye nako nsobodde okubeera nga bintu byentutte
bijja kubeera nga bibayamba. Eyo waliyo ne muganda waffe gwe bayita Nsubuga Muhammad. So kyenkoze ntutte ebintu bibadde biwerako basobola okubeera nga babigabana bamira ebibanga bisobola batambuzaako akabanga kubanga ebbuutu eno eyakigudde waani ebadde ejjudde engeri gye bali abangi nga ekintu bwento benyina okubeera nga nkitambuza munno mukabi ye munno ddala because bannaffe abo babakwatira struggle babakwatira kulwanira muntu wa wansi nolwekyo tetuyinza kutuula Mr. Update sinza kubeeraawo ate nga bannaffe abo bali mu mbeera etali nnungi ate mujjukire lunaku olw'enkya ate ngendagerako mu families zaabo be baakutte jjukira bano abaana be baakakwata bapya baakagenda ne kati balese family emabega nolwekyo kati ate enkya ngenda mu families zaabo nazo mbe nga nsobola okubeera nga nzitwalira ku byokkozesa zino family ez'abaana abapya be baakutte be baakatwala enkya ngenda kubeera nga nsobola ki ngenda nazo mbe nga nzitwalira ku byokkozesa buwunga sukaali sabbuuni amatooke kati amatooke sigatwala nnyo kubanga nageno kizula gabengerako tusinga gula buwunga munno mukabiye munno ddala Mr. Update sirina naye akatono ke nnina nkakwasaganya ndabe nga nnyamba ku bannange because enkyanze go bagenda okusiba nga nagirinya yeetaaga emmere nga nagirinya emmere gye yeetaaga mwe muyinza okugigula oba bannange bano be baasibye nga ate babatadde nolwekyo embeera bwete bweri waliwo ambuuza maaka ali atya maaka olutawo twalwana maaka ali bweru yadde tali bulungi mulwadde ne maaka tali mukomera ali bweru nolwekyo nsobodde okubeera nga enteekateeka ngitambuza bwentyo kati enkya kangereka ate mu families zaabwe twaleyo ku bikozesebwa sukaali sabbuuni jjukira abaana bembe baakutte balina abaana abato mwana yeetaaga sukaali yeetaaga sabbuuni beetaaga emmere beetaaga okulya bwetyo embeera bwengitambuza Mr. Update okwongera okulaba nga buli kimu nsobola okubeera nga nkitambuza bange waliwo omwana gwe bakubye amasasi ekanyanya mumpe details omwana oyo mbe nga nsobola okubeera nga ngenda muyambe mu ngeri emu oba mu ngeri endala mumpe details omwana oyo gwe bakubye amasasi ekanyanya naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala tuvuddeyo mbaddeyo tulabe nga enteekateeka yonna nsobola okubeera nga mu ngeri emu oba endala ngitambuza naye nga embeera bwetyo bweri abali ku the Updates online page waliwo mbuuza mwategedde mu birujje musigyali mu birujje musina kati nkyanoonya sinnaba kumanya juwa gye baamuteeka naye nga amawulire ge tufuna mu birujje musi alabika baamututte mu tocha chamber omanyi mugenda ne muzita safe house kitegeeza ewantu ewali safe naye erinnya eryo tulijjeyo eyo tubuulire abantu nti bagiyita tocha chamber ne bw'ogamba safe house omuntu ayinza okulowooza nti omuntu gyali ali safe pozinga oluzungu Mr. Update lwesitegeera kubanga tocha chamber ate oyinza giyita safe house nolwekyo mubiru James ateeka okuba nga ali mu tocha chamber tali mu safe house because safe house kiba kifunga kiri safe naye tocha chamber gye batulugunyiza abantu muganda ffe mbiru James alabika gye bamutwala tukyagezaako okulanga tunoonya wa mu biru James waali tulabenga mu ngeri emu oba endala naye twongera okubeera nga tukola ki tumununula nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the Updates online page eyo nga nvuddeyo Mr. Update ekiro kyajinga essimu atalina power bank agifune atalina charger gifune kasita Bosco ategedde nti president wa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kwogerako eri eggwanga kati ne Bosco ataddewo embeera mbu naye agenda kwogerako eri eggwanga kati twagala Bosco alabe ku muntu omu nga yamulaba twagala tulabe Bosco nga nalweyiso yekka yali mu mulaba ng'abantu bonna bali eno wa Robert Kyagulanyi Ssentamu so njagala ekiro page ya president tumulabye kajanja tulumya abayayi abatalina data mugule abatalina OTT mu museeko abatalina charger mugifune Bosco tumulage ekyagaana embwa okumera amayembe manyi Bosco yagala nnyo competition ze zigenda okumenya akalindirindi myaka 95 kyayagala olwanagala n'omwana wa myaka 36 odduke naye emisinde gyegimu kati mune Bosco agambye nange ngenda kwogerako eri eggwanga kati twagala tulage Bosco nga nalweyiso yekka yamulaba wali ku live kwagenda okubeera twagala tubalage ekyagaana embwa okumera amayembe
nolwekyo ekiro njagala mwenna abali kuno ku the updates online page mukubisemu emirundi 448 nga mulaba Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kwogerako eri eggwanga essaawa 2 zennyini. Tulage Bosco competition gyayagala agendemu tagisobola. Simanyi lwaki omusajja ayagala nnyo competition. Ayagala competition. Ebintu ebyamulema okukola myaka 45 ayagala abikole kati ng'atandise n'okwotakwota. It gonna be massive tonight. Nga Robert Kyagulanyi Ssentamu elected president of the Republic of Uganda nga ayogerako eri eggwanga. Nolwekyo twagala tulage Bosco who is Robert Kyagulanyi Ssentamu. Essimu zicharginge, mufune power bank, mufune charger. Twetaaga Bosco alabe amanye ekyaganembwa okumera amayembe. Emabega ka president waffe yali agenda kwogera. Abasajja abo ne bakyankalanya network deliberately. Honorable yageza nko okujja live nga network yekyanga. Buli yageza nko okujja live nga network yekyanga. Kakati olwaleero twagala tubalage ekyaganembwa okumera amayembe. Bw'obanga oli wano Kampala nga oyagala okulaba president toyina data, just inbox Mr. Update. Nja kuwayo budata obutonotono. Tabuse Mr. Update because njagala the presidential address njagala mwenna musobole okubeera nga mugiwuliriza ekiro. State of the Nation address. Ekiro tuyina State of the Nation address tonight. State of the Nation address. Nga Robert Kyagulanyi Ssentamu elected president of the Republic of Uganda nga ayogerako eri eggwanga. State of the Nation address tonight. Genda kuwulira ekiva mu mpale ey'ebiraka. Mugenda kuwulira ekiva mu mpale ey'ebiraka. Nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ayogerako eri eggwanga. Nolwekyo simu zicharginge, power bank muzifune, buli kimu mube nakyo kubanga tetwagala muntu yenna asubwa. Twagala abantu emitwalo 10 nga balaba omulundi gumu. Ngeriye wa Bosco bolingizaayo waliyo omuyala bannalweyiso oba nakalema. Mune luno lutalo Bosco twagala tukulage nti competition gyoyagala tojja kusobola. Nolwekyo State of the Nation address tonight mwenate musubwa mulindire president waffe owa Uganda eyalondebwa Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubeera nga ayogerako eri eggwanga lyebayita Uganda essaawa 2. Kansubire buli omu yeetegese bulungi nnyo. Tewaba kuti abaana bali mu nsi z'Abuwarabu kola emirimu mangu Omuwarabu mujulire emmere ekyeggulo Omuwarabu kyonomuwa kimuwe kati. Omuwarabu oba omuwe emmere mu abaana bali mu nsi z'Abuwarabu muwe ekyemisana n'ekyeggulo mugambe liira ddala ekiro president agenda kwogera. Bawarabu lero mubatabukire mu mugambe papa I'm giving you lunch and dinner the same time. Lunch and dinner the same time. Mwarabu bwabanga wakana Mungu amuwe namba yange nga njogerako naye nga muga no president agenda kwogera. That's why omwana oyo akuwadde ekyemisana n'ekyeggula bikuweeredde ddala because ekiro agenda kubanga ate alaba president wa Uganda nga ayogera. Lwekyo abali mu nsi z'Abawarabu ekyo nkibagambye mu advance. Omuwarabu mweranki nga ekolanga dina bintu bye nga byonna bikola omulundi gumu. Mukitegedde? Mukitegedde? Ekyo mukitegedde abali ku the updates online page mukikole omulundi gumu. Bw'oba omuwe emmere mugambe papa leero nze nkupulaningira bwakubuuza nti lwaki mugambe papa I'm giving you lunch and the same time dinner. Ekyo nkibeegayiridde Omuwarabu leero mumukaliremu. Ndaba lwalumu elunaku lumu lukalukaluka kalira Muwarabu olwaleero. Papa bwabanga Omuwarabu ali kumpi awo nyiga mutereko nga munjogere nga awulira. Mumbuulira nti Abawarabu baliwedde mbagambe bawulire baleme kutaataaganya baana baffe bakwinizi nga president ayogera olunaku olw'ekiro. Nolwekyo embeera egenda maaso abali ku the updates online page. The elected president of the Republic of Uganda agenda kubeera nga ayogerako eri eggwanga. Nolwekyo mbeera bwetyo bweri president twetaaga ekintu kino tukisoosowaze nnyo. Bosco ategeere nti competition tagisobola gyagezaako okugendamu. Mune tosobola competition ate oyagala buli budde obeere mu competition. Nolwekyo waliwo ngambye agenda kujjako amasannyalaze. Kyova olaba mbagambye ekisimu yo gikyajinge kati. Funa power bank. Funa power bank, funa charger, simu ebereko omuliro, mbegayirira sokwegayira, amasanyaze ne banagajjako,
ffe tubenga power bank tuzirina teekako OTT teekako data bando ekiro president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu eyalondebwa abantu agenda kubeera nga ayogerako eri eggwanga lye bayita Uganda oba mu bufunze gye twandiise State of the Nation Address. Olwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page. Olwekyo abaana baffe ba Queens omanyi nakyawe erinnya lye bayita Kadaama era oli bwalyogera mukyayirawo saagala ayita abaana baffe ba Kadaama njagala abaana baffe babayita ba Queens abo ba Queens era bo bayita Kadaama nfa naawe kubanga abo betulina kati Jerya mu bbanga eryo baliyita Jerya mu bbanga lirwanira mu bbanga. Olwekyo ba Queens njagala essimu zammwe mu ngeri emu oba mu ngeri endala muzikyajinge zibeereko omuliro. President agenda kubeera ng'ayogera ku nsonga nnyingi nnyo agenda babuulira kiki tuzzaako ki ekiriwo kiki ekitambula. Olwekyo ekiro saagala muntu yenna asubwa president olange Mr. Update abasajja no tiya gas yali akumazeewo nze manya abasajja kye bankola oyo tiya gas gwe banfuira ng'owolutata mula face bwe yagifuula nengezaako kati okulwana okulabanga face ekomawo naye abasajja banjiira tiya gas jukira oyo paper spray gye banfuwanga buli lunaku nga tuli ku presidential convoy ye yanfuula bweti nenjagera ntereera mpola naye nga abasajja bali basazeewo batusanyeewo feesi wa Mr. Update nali musajja nga kasusubwe kati ne katirengera mulimu ne oyo tiya gas jukira tiya gas gwe batufuiranga ngali expired already nga tiya gas atenga ali expired chovolaba alwange Mr. Update face kiki munange embeera bwetu naye kutereera mpola kubanga government eno bino byetwagaza ne kasitoba ng'okyali mulamu kyekisinga okuba ekikulu kasitoba ng'okyali mulamu. N'olwekyo embeera bwetyo bweri temusubwa ekiro nga president agenda kubeera nga ayogera eri eggwanga. Ekirala omwana waffe gwe mumanyi obulungi mwana akwata live za president kana kafaako bambi kali mu kkomera bakakidnappinga bambi netulwane neto mwana oyo neto bambi ali mu kkomera naye twongera okulaba nga ne neto tumulwanira afulume ekkomera. Neto y'omu kube batutte ekitalya neto y'omu kube batutte ekitalya bamukidnappingira mu Nuuwa bwe twalwanagana nabo bana abasajja ntubagamba lwaki mukidnappingira abantu baffe mu drones kati bakyusizzaamu bazze mu Nuuwa mwe bakidnappingira abantu baffe. N'olwekyo kati buli motoka bagikozesa okidnappinga abaana kyovola bajjo wabadde wali kapatula ekyebandu nga baagala bakidnappinga omwana bamutwale eŋŋumi yasese wali alala nabateddeyo ekifaananyi abo ne bagamba Sagirinya ono comedy oyinza okugoba abasirikale mbabuulira mazima abasajja bano tubakaliremu nababuuzizza omwana mumutwala wa nentabuka abapatro bagenza okulanga Mr. Update ntabuse ne bateekamu nnamba emu ne badduka. N'olwekyo bano abasajja temubakkiriza kunona muntu ne mudda wali mabbali mwena ne mwekweka ne mugamba munnange bamutwale tulina kyakkola bamutwale tetulina kyakkola nedda ekyokkola mukirina. Batwala batya omuntu nga mulaba ne babajjako omuntu nse nabiganye ewange era jjo bankubira essomero banga Sagirinya waliwo wano omwana baagala mutwala mbu muwagizi wa Robert Kyagulanyi Ssentamu era ayagala nnyo Kyagulanyi nti mu kampeyini yatambulanga n'ekifaananyi kye ku mutwe nafunye na booda n'emmotoka kigudde wani nagibuuseemu nenzirukira ku booda nentuukawo ne ŋŋamba abapatulo why are you here because abapatulo okujja mu kitundu kyange balina kusaba nze kimunnange mu kitundu tujja naye ne baddiya ne bakidnappinga omwana buli omu n'olaba ng'ali ku kike kati nga neto waliwo bamukidnappingira ngolengera buli omu ali ku bibye ng'abantu balengera baga nga bamusambye nnyo nga bamukubye nnyo oluyi nze bye Mr. Update nsobola obbikkiriza laba wamulinnye nze naganye Mr. Update nalumbyewo ne ŋŋamba ekijja kijje oba muntwala n'omwana muntwale naye era ne nnwana olutalo mbabuulira mazima tebaamututte
kubanga lwaki tulina naffe okuyimirirawo kubanga amaanyi ago tugalina. Kati bakyusiza tebakyajjira mu drones, buli motoka yonna bagikozesa okidinappinga. Kye mulina okubeera nga mumanya bakyusizaamu because drone bategedde twazitegedde. Naye bwe mubeera ewantu ne mulanga munnammwe bamukimye, muteekeewo embeera mugambe no kino tuganye, muteekeewo embeera. Nze embeera nagitaddewo jjo omwana tebamututte, nabagambye bamutwala nange munteekeko kubanga buli awagira Kyagulanyi mumukwata. Ne mbagamba nze ate omutima ogwange gulimu n'obulwadde babuyita Kyagulanyi diocese. Nabagambye temutwala oyo kubanga buli mumutwala lwa kuwagira Kyagulanyi. Nze nalwala Kyagulanyi diocese oba Nuupu diocese, nze gomba mutwala. Era abasajja olwagizaawo nga bukuba obusimu awalo, you know this man Mr. Update is here. Katoli mukama waabwe n'abagamba is Mr. Update there and here is here. Ganti just leave the man. Ne bavaawo ne badduka. Bwetyo bwe tulina okuteekawo embeera ne tuleme tunula butunuzi nga batwala abaana baffe tebalina musango. Era nze mukawempe eno nze kati natabuse Mr. Update n'ennamba yange kyovolaba buli TV ne radio kwengenda njigaba. Bwolaba balumbi omwana bamutwala nkubira immediately emmotoka bwe nebanga ekwatibwa jamu nja kulinnya boda nzije. Bwe luba lutalo tulwana ffenna. Lwaki batwala omwana ne mutunda butunduza abantu b'ekitundu? Muteekeewo embeera mugamba omwana mutwala wa? Nolwekyo awe tutuuse Mr. Update gyonna mubalemesezza. Wakati enkola eyazzeewo yakidinappinga abaana baffe neffe tusobola okuteekawo embeera abo abasajja ne tubalemesa okukola ekyo. Mbeegayiridde buli ali ku live video eno sharinga information eno because njagala buli omu agifune. Tulekeraawo okutunula obutunuzi nga batwala abaana baffe. Mbeegayiridde nyiga share button, nyiga share button kwegayiridde. Lwaki onyiga share button? Information is power. Njagala buli muntu information eno agifune. Tetuddamu kukkiriza baana baffe kubeera nga babatwala ekifa mukoko ffe nga abatuuze tulina butunuzi. Banayiba ne bawoza bamulinnye nnyo bamusambye nnyo. Eyo embeera tugikooye. Enough is enough. Basajja mubakalire mumutwala wa akoze eki? Bw'obakalira mbamala ne batya. Nzajja nabakaliddemu walange Mr. Update nati goyina nsigo gaadi. Ate nsigo gaadi kati nagudde bugwe. Ate nsigo gaadi yakola. Nsigo gaadi yakola mu lutalo. Nze nnumba bulumbi nazze buzi nengaba mutwale nga bambuulidde oba bantwale naye. Mr. Update omwana tebamututte. Ne kati singa bamututte singa ndi wano fuligundi ebyo twabikooyi. Kati tulina okubeera nga tuyimirirawo ne tulwanirira abaana baffe kubanga tebalina musango gwe babakwatira. Ate abo abasajja osobola bulungi nnyo bakyalenjinga because amateeka g'eggwanga Uganda gagamba bwe gati omuntu wabazizza omusango balina sooka ku LC1. LC ne bagigamba tunonye mwami Ssegirinya Muhammad. LC ne bakulemberamu ne bajja ewa Ssegirinya ne bamukwata. Nesi bantu kujja buzzi ne bakugwira bugwizi nga bagwira ensenene. Procedure eina kubeera nti osoka wa LC1 na kulembera mu tiimu eyeze ne bakwata omuntu nga ne LC etegedde. Nene bajja ne bagwira obugwizi omuntu we batema mwetika ne bamutwala. Kanu imagine. Ne bamugwira bugwizi ne bamutwala. Abatuuze ne mutunda butunuzi. Ne tuukawo nti abibadde bitya munnange bamututte ne baba waliwo akasajja akamulinya abakamukubye etteke. Eyo tteke yesinza otunyiiza. Ino gamba nga bakunyumiza ebibaddewo. Waliwo akasajja akamulinye. Mpulidde obusungu akasajja nenjagala nkali oluyi. Olwo bakunyumiza abatuuze. Tumuga nti ate oluyi lubuliddewa. Kwamba n'abasajja nabo tebazze tuwa mmere. Mbabuulira mazima. Ate president waffe yatugamba tukuume emirembe. Ne president emirembe tugikuumye. Naye bano abasajja ffe buli we tukuuma emirembe bo ne bakola effujjo. Buli we tukuuma emirembe bo ne bakola effujjo. N'olwekyo babuulira mazima jo nabadde embeera nnyino gissaawo era omwana tebamututte. Bwe ntyo Mr. Update nze kasa kituuka mu kulwanira omuntu wa wansi sizikiza because omwana gw'otwala aba yakoze eki. Mwe mutubuulire nti okuwagira Robert Kyagulanyi Center mu musango awo tujja kumanya nti mu Uganda okuwagira Robert Kyagulanyi Center mu musango era naffe we munaaguteeka mu misango gy'eggwanga Uganda nga tubagamba nti okubanga okuwagira Robert Kyagulanyi Center mu musango muzimbe ekkomera mulizimbe mu Luweera
kwa buli eggwanga lyonna Uganda liwagira Kyagulanyi Ssentamu kitegeeza mwe mulina kukwata ffenna ne mututeeka mu Lwera ewali ekkomera eggazi ne mutuggalirira eyo kwa buli muntu gw'otukako is supporting Robert Kyagulanyi Ssentamu buli muntu gw'otukako is supporting Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe gubanga musango nolwekyo abasajja abo muyige okubeera nga mukola ki mubakaliramu mbabuulira mazima tukoye ejjooge enough is enough enough is enough tukoye ejjoogo nolwekyo mbabuulira tetugenda kuzikiza paka nga wini yaffe victory yaffe tugifunye waliwo abambuuza Mr. Update Kawempe kooti etuula ddi nze kooti ene Kawempe ntuuza buli lunaku naye lwe naasala omusango mwenna mugenda kutya buli lunaku nyina okutuuzaayo kooti ne tugamba ti kooti yalyo tugitegedde ti ekibonerezo tugabe ki abamemba ne bawanika ne bagamba ekibonerezo bwekiti tugabe bwekiti ekibonerezo bwekiti tugabe bwekiti buli lunaku ffeeno tutuuza kooti ewange mu Kawempe ate tubatuuza kooti tutuuliza ku live olw'ensonga abasajja twagala ekibonerezo bakyekange bwekanzi nze ne buli lunaku ntuuza kooti Monday to Sunday era kati nvudde eno ekitalya kati ngenda mu kooti tugenda tutuuza kiteba memba mbagamba mugamba ki ku kino bambuulire obulu bwabbibwa wano bwabbibwa ne wano bwabbibwa ne wano bwabbibwa muwanike ebibonerezo ki ebyabigabibwa abantu nga bampa ebibonerezo nga tubinootinga wali kati olunaku lwennyini olw'osala omusango ng'ensi yonna esala Uganda kuba tugenda salira kumu then mugenda okulaba ekintu kye bayita obudde ziba emisana obudde bugenda ziba emisana mbabuulira mazima bino tebinnaggwa era nagambye eddaba emuppi bannange ne bwe kiba kyetaaga butalayira paka nga Robert Kyagulanyi Ssentamu alayidde nakyo tugenda kukikola buli kimu tugenda kukikola saagala mubeemu na kutya kwonna Mr. Update wamwe mumumanyi musajja fighter mumumanyi situdde mumumanyi Mr. Update situdde ekyo mukimanyi nze abasajja bankubye emiggo abasajja bankoze buli kintu kyonna naye mbabuulira mazima situdde bwe temulowooza nti eno Kawempe egenda kubeera bweti ebeere quiet no tufumba budde bwonna naye lwe kinaayabika mwena mugenda gamba sajja nza n'okudduka yekka ajja kudduka yekka agambe bannange sijja kumalako nolwekyo tetutudde naye kyetukola tetugezaako kubeera nga updates ezivudde mu buli nsala tuzibawa wabula tugenda kukikola lunaku lumu nga Kawempe nkyagezaako okuŋŋanya because nze ng'omuntu omu Mr. Update nsobola okulumba naye kino tetwagala kya muntu omu twetaaga abantu nga bangi bw'obeera omu bakwata ne bakuba kabangali ne bakusindika ekitalya twagala abantu 5,000 mbakulembere ojalanga n'obusajja budduka buddusi 5,000 nga mbakulembedde kuba nafuna obulwa 6,000 n'ekitundu obulwa 6,000 n'ekitundu bwe nkulemberako abantu 5,000 ne mbagamba nti bane twetaaga presidential victory nga tetulina kyakulwanyisa kyonna nga tulina mikono myereere ne manina waffe nga tumusitudde mu bbanga ate guba musango kigwe mbanzizizza teri kyovala bambagambye ne bwe kinaaba kyetaaga Mr. Update butalayira kozi twetaaga presidential victory nze nabwe sandi wangudde bwe MP naye Kyagulanyi n'awangula nze ogwange gwali guwedde nkiddamu nze nabwe sandi wangudde bwa MP naye Kyagulanyi n'awangula because bino ebifo bye twafuna tebirina makulu nga tetufunye entebe yabwa president ekyo njagala mukimanya mwenna abaliko the Update so 9 page oba mukitegedde tebirina makulu okujjako nga tufunye entebe y'obwa president yesinga okuba enkulu n'ebina ebifo tebirina makulu yadde kuba eri entebe yesinga okubeera ng'etereeza eggwanga buli kimu nolwekyo tulina okulwana bwezizingirire okulaba nga entebe ya mukama waffe yamuweebwa abantu tugirwanirira ataaga amaanyi tugalina wala nga Mr. Update nze nkwekakasa olaba weetikka TV kati gwerindako nja kwetikkayo wano ofiisa temuntye mumpite emmere nja kwetikka ofiisa nga mutadde wano ku bbega mugamba twetaaga wini ya president bakamawo bagambe afande nga mutadde wano ku bbega mugamba gamba we want our presidential victory nga afande muyina wano ku bbega bw'oba osaagala Mr. Update nolwekyo tetutudde
tetutudde tukyalwana paka ku muntu asembayo. Sagala mufunemu kutya mu bakulembeze bamwe balondeddwa, tetutudde because ffenna twawangula obululu lwa mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Singa teyali Robert Kyagulanyi Ssentamu tetwandiwangudde. Kino nkiddamu. Mr. Apodate sandibadde mubaka wa Parliament singa si Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ndi MP kubanga lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Zola abasajja bankubye nesizikiza. Gwe tunulira face yange yali weti Mr. Apodate ebbanga lyo namba wereza zi live. Nerengera abasajja kye bankola. Banfuira paper spray. Nenze ne bwe naddugala nembanga eryanda. Nja sigalera nga nnumba. Paper spray yanfuula bweti. Ngezezaako okulwana. Tukoze buli kimu kyonna face ekomewo ne face ekyaganye naye ejja kudda mpola mpola. Nendo mulengera ndowooza. Oyo gwe baatufuuyira mu campaign. Obo kiraba. Nolwekyo kyenjagala obategeeza ki? Mr. Apodate tear gas point your face skin. That's true. Nenja kutereera mpola mpola temutya. Enja kutereera mpola mpola. Nenga lutalo. Bino betulina okufuna mu lutalo. Bino byetufuna mu lutalo. Naye ate olina okusigala era ng'olwana nga tolemeddeeko. Lwekyo yeyo embeera egenda mu maaso. Naye nga tujja kulwana paka ku muntu asembayo. Ne mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu bamufuira nnyo tiya gaasi yenna. Ate nze ndowooza n'okulowooza oba yalimu obutwa. Wabula njagala genda nkole testi y'obutwa ndabe. Kuba buli kimu nkikozesezza n'ebikyaganye. Naye nga basajja bwe bati batufuula naye nga tujja kuzikiza kubanga ekisinga obukulu bulamu. Obulamu kasita bubaawo ebisigadde byonna byangu. Nolwekyo olwaleero mbabuulira mazima kiggwa leero ekiro kiggwa leero. President agenda kwogerako eri eggwanga alina ensonga nkulu nnyo zagenda okubatemera. Wawe tutuuse kike tuzzaako. Nolwekyo mube bagumu onaku olwaleero. Ate ekisinza okumala amaanyi ye Bosco okwagala ajje akompitinge ne president waffe mbona yagenda kubeera live. Waliwo ngaye Mr. Apodate kozesa Carolite Amina naye tujja mugezaako. Naye nga munnanga abasajja bwe bati banfuula mujjukira bulungi nnyo Mr. Apodate. Mr. Apodate twali bwe tuti naye obusajja bwe buti obwasalawo butufuule. Waliwo abangambye Mr. Apodate abasawo abamu bembadde mbangambye Mr. Apodate genda okole testi y'obutwa olabe busajja buyinza okuba bwakuyiira butwa. Waliwo obutwa bayita fa mpola osooka kuddugala bugira nga face enywera. Waliwo obutwa obwo oba okitegedde. Nolwekyo obusajja bwe butyo bwe bwatukola naye nga tetujja kuzikiza. Oba bunkubye eno ngumi kuno ettama lizimbye nsigala nkyalumba. Waliwo nga Mr. Apodate nywa baby soya ojja kutereera. Alegali mutanse kunsota nsosi. Bintu bya nnaku mubiteeka mu lwali. Oba ekiraba bintu bya nnaku mubiteeka mu bya lwali. Nolwekyo embeera bwetyo bweri abasajja bwe batyo basalawo batukole naye tetugenda kuzikiza paka ku muntu asembayo. Omwana wa munno Mr. Apodate eyajja mu sitwago ng'anyirira n'omufuula bwoti. Can you imagine? N'omufuula bwoti. Sajja abo yembeera gye batuusizzaamu. Nolwekyo kyenjagala okubategeeza olunaku olwaleero president agenda kwogerako eri eggwanga. Agenda kwogerako eri eggwanga ayongere okutematema ensonga nga bwe zigenda okubeera nga zitambula zonna ez'eggwanga Uganda. Shagi Uganda ng'ensole bambi Mr. Apodate Amina. Nja kutereera mpola mpola. Moniki yange Mr. Apodate don't use Carolite. Okay, naye tujja munoonyako tulabe. Naye nga temutya ensolo ku kizigo kweri. Mbagambye ne bwe kibeera n'abakyetaagisa ki paka nga obuwanguzi bwa mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu buvuddeyo tujja kikola. Gwe baatulonda naye
era nze gwe mmanyi yalina okuggulawo parliamenti eye 11 kati nnyina ebibozibozi bye mbadde mpulira Sagirinya ani agenda okubeera leader of opposition alina kuva mu kibiina kya NRM yeeyina okuva mu leader of opposition era sigeza n'olunaku n'olumu nempulira ku bibozibozi bye bayita leader of opposition mukitegedde leader of opposition alina kuva ku saidi ya NRM. We are the government in power. NUP is the government in power. Ekyo ndoza mukitegedde abali ku the Appress line page. NUP ye government in power. Ekyo buli omu njagala akitegeere bulungi nnyo okuva olwaleero. Era bano leader of opposition alina kuva mu NRM. Era ba NRM mutandika okutuula mwenoonyeemu ani leader of opposition. Fe tuli mu ntebe ey'eggwanga gye bayita Uganda. So eyo debate saagala kugiwulirako yadde n'olunaku n'olumu. Bw'obanga ombuuza kigambo oŋŋamba Mr. Update ministry eyo mu NUP government eriki nga nkutegeeza nti ministry yange ya disaster preparedness. Tetwagalira saagala kuwulira ku mboozi ya leader of opposition. Manyi bwatyo Bosco bwazanyira abantu ku bwongo badde baagala abamu okutandikawo ki debate ekyo naye mbagamba leader of opposition yava mu NRM. Era Kasule Lumumba tandika okutuuza meeting ezammwe leader of opposition mugenda kuweerezaani mu parliament mutandika okubeera nga mweteesaamu. Fe eyaffe ye government eri mu ntebe ey'eggwanga Uganda because twawangula akalulu ne DR forms tuziina eziraga nti twawangula akalulu. N'olwekyo kye mulina okumanya nti President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ye President wa Uganda eyalondebwa. Era nasanyuka nnyo olunaku lwe yali mu parliament. Bannaye nasanyuka President wansanyula nnyo. Ye President okola Mr. Update byayagala. Munnange mba ndi awo nga President ali mu parliament nga Speaker wa parliament Kadaga Rebecca amuwadde omuzindaalo n'agamba the next time I will address this parliament I will be the President of the Republic of Uganda. Bannanga akonna kaagala akonna kaagala ate mwe mulina kye mutamanya. Olwo lunaku Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yadde mu parliament n'ayogera yabadde ayogera in the capacity of an elected president. Kubanga bw'otandika okwogera n'ogamba I'm addressing this parliament kitegeeza in the capacity of the president elect. Ekyo kyampadde amaanyi Mr. Update. Ayogereza Kyagulanyi mumuyite emmere yabagambye lwaddamu okwadulesinga parliament in the capacity gera kuba amaze okulangirirwa. Olowooza byakusaaga mubiyita byamannyo weenu n'ebintu bye tulimu bya ddala luno lutalo. Naye tewali kintu kyanzanyula. Kadaga nagenda okulanga agira ati nabanga ataddeko akasepeewo bw'ati nga President yayogera akantu ako nakaagala. Oba Mr. Update ebyo bye binnyiriza naye ngejja n'ogejja ebintu byange byebyo. Oba Honorable Kyagulanyi yantegeera ati akola ebintu Mr. Update byayagala byebyo ebintu byange. Era nali awo ne ngamba naye singamba ddawo kumpi President muwayo ka high five ebyo byebintu byange byenjagala. Yagamba lwenziramu okwadulesinga parliament eno ngenda kubeera nga zicape zirumye ngeno waliyo n'abakuumi. Kadaga n'agira bw'ati Kadaga neyeekanga naga kino kikino obusajja obweseefusoobera mu parliament bwasattira nga bwambukayo bukkirira oba muluyita luno bino muve mbiri bye mubaddemu ne mubabba bali obululu ne batabaako kye bakola. Kano akalulu ka people power baaba kano kabadde kangi nnyo ate kazibu. Eno mwabbi enjovu tolinawo ogikweka, tolinawo okweka njovu. Eno mwabbi enjovu obba enjovu ate ogiteeke mu kaveera akeeru. Naye naseka Kadaga mu President wamala okugjayo ensonga Kadaga n'agamba Kadaga nagenda okulanga afunamu awo n'akakololo n'akolola namu awo ne ŋŋamba kasukaali keeko President
statement eyo sijja kugyerabira kati nnoze kye nakoze Mr. Update eyo statement nagisazeemu kalingi toni era ayagala kalingi toni yako just inbox me nkuweereze kalingi toni nga president yagamba the next time I'll address this parliament I'll be the president of the Republic of Uganda nakako era eringi toni kati eri mu simu yange buli lwonkubira ke kalingi toni akavuga ke kalingi toni akavuga nammwe abalala abagala kalingi toni yako Mr. Update we kali free of charge nga nkakusindikira nga naawe okakozesanga lingi toni nze nafunye lingi toni eyange oba Kyagulanyi omuyita emmere oli omuyita bw'omulaba dduka ono yagenda okunoonya asayira mu Kenya yayagala walampa omwera mannyo teyabivaako namulabula ne mugamba nti bagenda kukugoba ne mu kampu mwoli omwo maama bwe batandika omugamba mu kampu tugenda kukugoba ono yagenda e Kenya ku asayiramu oba yabulira wa namugamba nkuwadde nakwezi nga weekubyemu ttooki feri yatudduso mu kampu bagenda kuteeka ku baasi mawingo okomewo yasala omuliro kati muliro yagusala oba osaagana Kyagulanyi n'olwekyo embeera bwete weeri abali ku the Update online page waliwo bange Mr. Update naffe kalingi toni tukaagala abaagala lingi toni yo lingi toni eyo ekyali mpya Mr. Update nze ngiina ngenda gikuweereza nga oli bwakuba ye lingi toni yeevuga munaye twakola kitwawangula akalulu kaffe tetulina nsonga lwaki lingi toni eyo tetugissaamu yeyo lingi toni weeri abagyagala just inbox me nkuweereze lingi toni nga president wa Uganda ayogera ye lingi toni kati eriko wano mu ggwanga le bayita Uganda bano bannakawempe bonna ngenze njibawa lingi toni byebiruma abayaayo ebyo tetugenda kuzikiza mbabuulira mazima new lingi toni nga president ayogera eri parliament y'eggwanga Uganda mbeera yeeyo abali ku the Update online page tugenda kulumya abayaayi paka ku muntu asembayo bantu banga miringi toni Mr. Update tujagala ngenda gibaweereza mwenna buli agyagala ngenda gimusindikira ngenda kugi just inbox minti Mr. Update pereza lingi toni Mr. Update pereza lingi toni Mr. Update nga lingi toni eruma because twawangula akaluka ffe twagala tukole buli kimu ekirumya abayaayi kyovula tebinnaggwa mabuulira mazima mumugenda mulengera nga ba Mr. Update balinga abasirise naye muganda wange tugenda kusiikuula sawuti mwena mugenda kutya juka yatuli ababaka nkaaga mwomu nga tusituse mama maika twakyusaamu waliwo abanga Mr. Update nga musirise kiki niyo manyi kye tuzaako watwalabanga buli etugenda okuzaako bwe tukyogera omusajja atumakinga mangu kati ono omusajja oyina mukwata lobadoba style bloody revolution ne musenawo so tubabuulira mazima tetutudde because twawangula ebifo bino lwa mukama waffe nze mbabuulira mazima Mr. Update mbabuulira mazima singa si Robert Kyagulanyi Ssentamu Mr. Update singa siri mubaka wa parliament ekyo mwenna abali wano ndoza mukkanya nange kati sisobola kubeera nga Ssagirinya nja kubeera mu parliament ng'ate mukama wange entebe baagibba sisobola njagala mbeere mu parliament nga ne mukama wange ye president kubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu parliament eye 11 yalina okugiggulawo like it or not era ekyo mwenna abali wano ku the Update online page mubeere nga mukimanyi nti alina okuggulawo parliament eye 11 bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu bana abasajja batujooze nnyo nze natunudde bwe nti nga beextendinga taamu ya gundi ono yono omusajja gavana wa Bank of Uganda tumusiime mutebire nga tumusiime mutebire n'okulaba takyalaba nga bale no jogo lya kika kibannange tumusiime mutebire n'okulaba talaba babuleetera mu ngalo bwe batinga bamusitudde takyasobola kulya yadde eryenvu nga tebalisekudde eryenvu balina sooka ne baliteeka mu kinu bwe bati ne baligottagotta tumusiime mutebire n'alya bamuzizzaako nti ye gavana wa Bank of Uganda
naye omusajja wano watuusiza eggwanga gavana myaka omusajja alina okubeera mu retirement ng'awummudde wali musime Mutebire alina kubeera mu rehabilitation ng'ali eyo musajja wattu gy'atudde alina kubeera mu rehabilitation nga bamulabirira ku makya ne bamuwa supu ow'obutiko emisana awo ne bamuwa ku nkejje ensekule olweggulo ne bamuwa mukene naye ssebo bamuzizzaako nti ye gavana wa Bank of Uganda n'ebigenda mu maaso tumusiime Mutebire tabimanyi n'abasajja okumanya bajooga eggwanga we mulituusizza tetugenda kukkiriza ekifo ekirina okubaamu omuntu ali energetic omuntu ali influential asobola okumanya ebyenfuna nga bwe bitambula naye omusajja tamanyi na bigenda mu maaso gwe bazizzaako nga gavana wa Bank of Uganda ze neewuunyiza n'okwewuunya ab'amawulire omanyi bamuleese bamusitudde kati ab'amawulire bagezezzaako okukavalinga abeeseefu si baakubye ab'amawulire empi muve wano omusajja bageze okuliniwalinga kontrakiti ye ne bagyextendingayo emyaka emirala 4 bamuleetedde mu ngalo bwe bati eggwanga we lituuse ekifo ekisalamu omuntu ali energetic era ffe tumanyi oyo mwalonze Just Kiguma azagina emyezi egibulayo pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu akwata ekintu tugenda bawa banka gavana nga mumulengera ddala musajja ayimiridde naye omusajja takyasobola nakolola tumusiime Mutebire embaata ne bweba nnema n'omugaayiyo gireeti ng'embaata atoolayo ntoole bw'ati n'agiweereza ali emabega tasobola ne mukwata embaata ne mugimenya amagulu ne mugimenya ebiwawaatiro ne mugyebasaawo nga yo ogugwe gwakugikimayo agiweereza ali emabega tasobola gwe bazizzaako nga gavana wa Bank of Uganda. This is a global world. Ensi eddukira ku speed eyayiriyiri esaana omuntu ali static ng'obawe ekintu kyonna ekigenda mu maaso tewasaana nti ate gavana mulwadde ayitasobola kutuuka sajja abo mbabuulira mazima basajja batujooze nnyo waliwo ejjooga erisukka bamuzizzaako nga gavana wa Bank of Uganda. Can you imagine Uganda weetuuse omuntu bamuleetedde na mu ngalo ku baana abasomye bane mbabuulira mazima muweeredde abaana basomye abaana abakola ekooni nga bamanyi ebyenfuna nga ebitambula abaana abagezi kifo kiteekemu omwana ayokya nino kiteekamu omuntu amanyi na bitambula oyo tumusiime Mutebire omanyi gavana yalina okusayininga ku ssente tamanyi na nooti gye baakomako tamanyi oyinza n'omugaluwo akeetaano nga takamanyi nga yakoma okusayininga k'ebiri obanga siginikya ye kati bakulopinga ne bagiwummuza ku ssente bwe bati tamanyi na kigenda mu maaso bamuzizzaako nga gavana. Twagala okulaba nga Uganda tugiteeka weeyina okubeera nitoyinza kuddira abantu bakaddiye abantu abalina okubeera mu rehabilitation nga babalabirira n'ogamba nti bakyali era baweereza eyo embeera tugigaanye mu ggwanga laffe Uganda. Twetaaga Uganda edde mu mikono gy'omuntu gy'abantu ba wansi abantu nga balina eggwanga mu mikono gyabwe. Olwekyo bwetyo embeera bweri abali ku the Updates Online page olange Mr. Update breaking news kusaawa emu bagenda kujjako internet tebagenda kugijjako nze njagala mube bagumu internet kweri kyembasabye mukyajinga amasimu gabeeko omuliro. Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti waffe agenda kwogerako eri eggwanga internet tebajja kugijjako kigenda balabisa singa bakikola so tebajja kikola okitegedde tebajja kikola. Olwekyo bweti embeera bweri ebintu bya Uganda wano okumanya byonna byafuuse mpale z'aba 7 nalabye omukyala Ruth Achenge eddagala lino ne baleese erya covid bali mu mugema empiso teyingira bagana ebintu bya Uganda wano eddagala mulireese kituufu ffenna twagala embeera ennungi tetwaga bulwadde abantu baffe bakwate naye Ruth Achenge
empiso yakomye ku ngulu wano teyayingidde ebintu byonna byakuyiiya buyiiya twagala tulabe State House twagala tulabe First Family yonna nga bagigemye COVID-19 oba kitegedde twagala tulabe State House abakozi baayo tulabe First Family yonna nga bagigemye COVID-19 ate ng'empisa eyingira munda ddala ate eri eddagala lyennyini eryaleeteddwa akakebe bakamenye nga tulaba batekemu empiso banuunemu babafumite nga tulaba naye ebintu bikwewuunyisa Ruth Achenge empiso ng'eyita ku ngulu bweti banaye kuli okuswala bannaye naaludde okulaba bannange empiso yayise ku ngulu kale kye wandikoze mwandifunye empiso awo ne muteekamu amazzi ate sinekuyingira nga tulaba naye agamba katwetaaga tusooke tulabe State House yonna ng'egemebwa COVID-19 Bosco bamugeme COVID-19 abaana ba Bosco bonna bagemwe COVID-19 kwa munaye bwe kibanga eddagala erigema lyazze libeeko be litandikirako naffe basegirinya tujje naye nga bano basoose ne bagemebwa kuba ekirwadde ffena twakitidde nekye twagala eddagala eryazze lisooke ligema aba State House because abantu abali mu State House omwo mwena munaye tubaagala muli balamu tubeetaaga muli balamu kati mwe mulinga abagamba mwe temwagala bulamu mubwagaliza ffe basegirinya tubeetaaga muli balamu so twetaaga tulabe nga mugemebwa then naffe tugenda kujja mu bungi obw'ekigo ekyawaggulu awo nja kuduumira n'abaana kibannange ne Ruth Achenge empiso yamuyiseeko buyisi bweti empiso yasaniridde musanirire oba okitegeera so embeera bwete bwe yabadde abali ku the updates online page naye nga kintu kyatwewuunyisizza nnyo olwekyo mwebale nnyo mwebalire ddala ebyo mbadde njagadde okubategeezako Mr. Update olunaku olwaleero pulezidenti waffe agenda kwogerako eri eggwanga mube bagumu buli kimu kigenda kubeera nga kitambula bulungi buli kimu kigenda kubeera nga kitambula bulungi waliwo ambuuza Mr. Update ovaawa tuva kitalya kulambula ku baana baffe ate n'ekigo tuva kitalya kulambula ku baana baffe ate n'ekigo gye tuva olwekyo abaana baffe mwongere okubasabira be baakutte bano abaasembyeyo bambi babadde balwanira omuntu wa wansi ne bakwatibwa naye bajja kubata buli kintu kibaako entandikwa n'enkomerero bano abasajja batujooze ne bw'ojooga ensanafu totuulamu ntuule mbagambye buli kintu kibaako entandikwa n'enkomerero nolwekyo abaana baffe tulina okulwana tulabe nga basobola okubeera nga bakola ki bayimbulwa mwebale nnyo mwebali ddala lwambuuza Mr. Update Honorable Mbiru James tukyanoonya waali tetunama kumanya naye omuyigo nkyagukola ogw'okulaba mu Mbiru James aliwa era bwe naaba anzudde mu Mbiru James waali nja kuba mbabuulira naye nga mu Mbiru James mbabuulira mazima tetumanyi waali abasajja bamuwambira wali katale ekasubi ne bamuteeka mu motoka ya drone ne bamubuzaawo n'okutuusa leero tetumanyi gyakola ki gyali nolwekyo twongere okulwana okulanga muganda waffe Mbiru James asobola okubeera ng'ayimbulwa mwebale nnyo mwebale eddala bwe wanaabaawo ekipya nja kuba nkibabuulira abali ku the updates online page mubeere bulungi mweraba